gwe mutolabe ah bamukoye bobo ati atugamenti afudde mukama katonda ukata kulize nsi and by the chemwa koze maybe bade bandoza batestinga oyo musaje tamugeza kode mundestinga government bezo kwete stingira mama uta bagize government ne bagize ako kumote emigage ne gire musaye kino kachigamba abantu mwe nabali mu powers oyo musaje actually mwe mwa single mu protectinga and government aba form suja ne babanga alwade mulwazi katogala ta asokula because muntu asokula ekirwade chonna temuja kukiriza mama Never fetch around the Cherachona. I don't know if it's a tear on the Cherachino. Oh, you. Kugami, your opposition, you got to know Motuf. The two are going to opposition. Ngadi will try you for Nago. Message you go to Rosangata in opposition. So maybe she knows all of you. Bacola. Almost a retinue can't you bagam and Motaba Burning Molabe? Ha! This is a Kuba. Oh! It is a Batwala. Oh, mama, the food is a Katunda Wangi. Mkwate kubabuwa ni mute mulabe. Andi jino chemako za kwa mkuzi. Bamute ulabe. Bamute busi ulabe. Jesi jono chono. Ulaba ya. We, nja kota ndiko kulaba. And by the way, chino kache kugambo lwale ilo. Wachuma ipo wene ya jawa ni the government enu. Mbuzo otia. Etia. Agamba abante mweka la kasa. Telefone ko opposition alina abantu omuntu aye yagamba temuka kasa mukolewe muti enchake ile twanti katwanta ali mudwaliro oba yavudde no oba yavudde ba musibudde kata agambe buganda a commanding agambe nayi badde banzita ti yetu ya oyo musajja bamukwate nkutidde ati ne yini ne government ne etya musa etya Oborwa insach senyonyi oborwa insach agulanyi kachidemu boborwa insach senyonyi oborwa insani chagulanyi kugambe chigamba chino edda mu bisera biri ebyedda ebyakanga semwogerere bwa wangu ruwanga wagenaga mu parliament gagwe leader of opposition ugo chibande saba zino nti chagwanya ndi badenga yomuku ngali mu parliament Katikiro chate seche chiteso ayagala runners up second runners up aje mu parliament ebirozo bebisolo kwanga na bibi ulirwa byali agalo era kat senyonyi byakola si yabikola because kankwe munuma abantu bola katungo msajjo mukuru oyo aina na abazukuru kugwange no yebalaba so ekido ekyo kirimu bubichi opposition leader kubanga londe buddwa mu babaka nga si kibine ekina yabaka banyi kye kimusindi andi katika ekirimu kiribwe kiti Bogambo Ronde, Nkulagayo? Esa wazino. Ini ya miye chia sinza abachi. Ye ina ya babaka baiti ni babaka bina. Atika si ina ya nabopu abaji. Atika si ina ya limu yoka. Ina ya nabee chusa chusa. Mwurida, si ina ya limu yoka. Mwimu na opposition ni gawa ini ya limu. Kati bengamba abu. Wakate gede. Wala biyo msaja akunganye mikono jani. Sinka si gundi, Theodore Sachikubo. Okuwanda kwa yarwanje wakuloze echi okufuna emikono okutatizali chawo abone barukano muganda katuleke katubaka amati balonde chezo genda kulonda NRM chezo ne lopa genda kuba wa NRM chokate yandi bade lopa so mumbere obulizo kulondira mukagabo bayinzo kusindika ukagabo kugame suso afu NRM afu Piero tuso kwasanga kagabo eila kagabo oba mpuga ngali yao afu MP I mean, afu NRM. Katula msaja rich oyo rumu okweta gundi yeyo bage ya udireta. Kumuseze ba mwade. Arimu bidion. Kati rumu yeyo ita wadi. Bana gila sumu ni banyamu nyungi. Kukubia vuzako mwebali nyoku wangu mtu guwele. Yanza nyetu yansiki. Matimba Moses. Mkabuli jo. Ndone ya hajati wa Kenzo. Kwa wita Febi na soro gwendi na hee. Na hee vitu vya hivitu? Vitu. Kwa na Febi na uli anga chiaogera? Katilu kachilu kachogeri.
Mainzi njogera mazima. Ati we njogera mazima watu ndi bakola chine banyiga abakeza. Kati Rolese ga mu family munda mu family yomu ndi mukute. Na hasumurule mbozi. Kati nyamutola agenda okujja. Golden Fabi na Sri Nekeza. Nga keza okurema yakamala okugenda obo bali bona. Kenzo yagala Fabi na Solonga ne rema wali. Ukuba njinjo na niwe. Bayi beta tukuba. I'm going to go to the house. Kati jindeta. Eh? Kali. Febe na solo hajati wa Kenzo. Kali. Kadare Febe atali mwa. Erele sezi. Kukati hajati. Sezi ya soko muwa. Nga federation ya kisoka na mwami yori. Tano. Erele sezi ya Kenzo endala. Kali. Tuveye. Kali. Uwebale nyondi ne 17 mamozo swaswa. Tutunolide nsonga. Eda tukena kudamu tuwa kire kumsonga. Kwa hindi nyoga mbozo. Such a man, yeah, such a man. You never chase you. Any Gana. But I'm a chaman MB. Yeah, MB. MB Hotel. MB Yaman. But then Saba, but Jenga, but we know sauna. Tina sauna, wanoku MB. Tina rooms and rooms. I want to eat a. Every single year again. It is 0707 20 74 13 0707 0707 20 74 13 I'm going to go to the house. Nakula, Nafu Nabai Kizwa, Natanibo Kuli, Nafa, Nakomedua, Natan Kumasarawa, Nasikua, Atanazo Kida Bafu, Bayaga, Managaman, Natural College, Okenda. Ah, Natural Kuda, Natural Kuda, you get to Suvisa, Natural Suvisa, Yagambata, Natural Kuda, and another Ganti Movie, you went up quite into a woman, sir. Gachi. Nagaba, what you call Siaga? What you call Chinonachino? What about Gendo? Nava Suma Abagano Kufrabana Biovici, Banabi Baba Abuchi, Katova Jingo, Nabi Wobuimba, Kusome Banabi Wobuim. Chiaga, answer the case. I'm an article, my good. I'm not going to get a massima.
Bana bimo bimo muri mwani bujingo. Njogera abala. Abako bya. Ani okura. Tukome koyo nei abana basi aba. Kakati budize bigambo bino. Chekaza kugama muganda wangu. Nti kino kukeza tukole chikugane. Amaze ndapiza owa banzita ni banzita. Kicho na chikiriza. Oyo musajjo mulaba. Ne chanta chimani. Bobiwa. And by the government tiyasubira ku musajjo. Tiyamutegeera. Njagenda kujjata. Baba labango munyu enjaga, wenjaga. And by the Katonda takozesa abantu bali bulungi. Abantu batakola kino. Katonda Bible egamba nti ajo mavu mufu. Namukuza n'abalangi. Abantu batitegeera. Katonda tajja muntu nti amujje wali muguli muwalangira ajja mugamba nti kubeera bo kubeera ki. Oyo omusajja Bobi Wine abantu bamutegeera. Ne kavuyo tiyamukola ki. Ngeza kugamba bwenji Bobi Wine tebamutegera luli mwabula bwe yajja na ninakwa bya kola kade sozi abafuki dechi akanja muchi ungato waliwo che bayita waliwo che bayita after effect muhedda munja kuwa kichokula bya kopitalo ruwa utalo wali Japan sematalo oyo bagamba nti utalo lo eragwa abantu baraliko kuzala abantu abana batategerekeka abana abebitundu abakobeze guni sematalo sematalo yayina gasachi kakati olwade ekintu ekyo kiba walwe ebintu ebibaawo after ekintu ekyo kyogezaako okunywa kyengezaako okunywa one effect webale so mabani effect kati yebatawanya yeyo olu abantu abagamba nti bebezimbira Bobi Wine kakubuza ekibuzo Bobi Wine of effect mamule ekintu kino kiba nkikugambye nkyedda twalowoozanga nti omuntu okubanga osomye nnyo kwekutegeera buli kimu ge magezi kwekufuna nabwe kimu kyonna olwaleero mu gavumenti eno abanene abali mu gavumenti tebakola ki bakola ki mukibaa kibaita omuntu okubanga oli presidential advisor omuwabuzi wa president kyenza olina okubanga okoze ki mpayo kubawabuzi esazo nabali current abasomi abawabuzi bangi abamutwe tubamanyi okay kale kamba kuweyo omuwabuzi gwe tusooka esazo nali current bamutani Eddie Kenzo yakoma mpiki aina weyagambira simanyi nakoma simanyi pili primary simanyi biki naye koma senior first maybe academic ale kimwe biki gatagata bigategate aina yao na uyatuigizo kusevinga wafune mkumi inya sevinga koka kaga ya go kumuchitungu yaani kuka juki na hako mbiyuna biyomewa jesus mbiyuna biyomewa vitu nenga yaani ni Eddie Kenzo wa mwabuzi wa president kusobaza ya bitona kuniyeti at sini ya ucha man ya kama mwichi Ewa geto yu utisimanyi bibie. Ya kwa mwesi po. Mwanyo po. Ani. Ajute. Ani afike mbibie. Hey. Ya kwa mwichi. Hei ya soma po. Yari mo P1. Mwanyi nazi. Mwanyi nazi aina chi. Aina fike kuzetia. Fike jude. Mwogela bichi. Fige kozeje? Fige jude. Mwanyi naze? Wasimuti mwyogila nchi. Chababu Wine okubanga ya kubidua. Na polise gambia mbubamu kubie kati ya gas canister. Na hiyo of course chuna chibamu koze. Bakoze bubi. Rachi baba bagenda maso okubanga bako levyo. Wiko labie vitu. Neda kakati ya songeri mu. Echisoka. Aba chikoze tebaga la government. Aba sirikali. Nga teba koze la government. Atuliza. Abasekere banji nabali mu neba ministers banji katabagala mu 7 nchidemu abasirikale banji
never ministers banji ntebagalani ngatebagala Museveni yes bamukowa ko chimenti any hade mu banji nyonga bakuwa Museveni and by the chimenti olwale Museveni say afoga abyo nago binam aha zikani kachogene zinkubuli amazima ndikoti kobitia nzinjabyogala banzita bakoleche kubanga toyinza kwata chintu wechitio kino kino kanchi demu nchogere muliye sente zabaiwo musoro muzidie amalolo mugalie obulira nechitezi byona mubikole byonna temukwata kubobe wahini ati katoyo mulaba yebaita trigger eja kwachi government ati araba kino kanchi demu chikugame Uganda wage tetwa ina opposition ntufu tetwa jina twa ina bebuliza bulizamu abantu bonna bali bakwatagana ne government opposition ntufu ye Bobi Wine ye true opposition yes emiaka jona je tumaze tetufunanga ko opposition ntufu Bobi Wine achijeyo bulungi ye era Bobi Wine wabale kujja tata go atumikula amaso ne tutegera che bayita because abatsingabona betwazanga ba opposition ngabase ba matai ba lukwago goma inze ngejene ya gara lukwago goma ngejene ya gara mathea simpuga nama natu bitano kwa tumanyi bitano goma inze yabba fetuwa manya bitano goma nyibi yabba lukwago Erias lukwago omaibi atubie banyi ingeze njoke na mazima. So ono ya opposition ndi kamenda babesi jebo na so bano kuja ye mundu okumukuba amasasi obacho nache bamukubye teba bageza ko tebagala government anti uliza ababi koze bate basobiko because kubota Bobi Wine because wa msaji omulaba ageza ko kumutire gundi aluwa babane bwa fines okubira government eno kugwa kama katondo yo musa era kino kanche bagambe mute Bobi Wine mulabe ha dinza kuba elinzo batwala oh mama maze food is katunda wangi mkwate ku Bobi Wine mute mulabe ha ati kino chebakoze ko bukozi bamute olabe bamute busi olabe just njo nacho olaba ya we njakota ndiko kulaba. And by the way, chino kache kugambo lwa lero. Wachima ipo wene ya chawa ni the government yenu. Mbuzo utia. Etia. Agamba abante mweka la kasa. Terufu na kwa opposition alina abantu. Omuntu aye. Ya agamba temweka la kasa. Mkulewe muti. Enchake hili. Katuwa nta alimu duwa lero. Oba ya vude na oba ya vude. Ba musibude. Eh? Kata agambe bugambe. Aa, komandinge. Agambe na iwadi manzita. Tiye. Yetu ya oyo musajja bamukwate nkutide anti ne yini ne government eni etiyo musajja oyo ogambi yo position entufu anti yo mutufu lwacho musikali yabadajja ye mondu baba je yo katojiko musajja yabadajja kalva ko dowa abade kanyama kwa because bako sa actually yabade mondu bako sa gas bajita gas launcher eh unchita ntia gas launcher mwemba chita munuzungu cheba mukubisiza walo mulaya de azene muno omusirikale na mukwata oba akarabika video chivubuka chade muchambale hey. Chebibombola eh hey. Na jana mukola chi na muze mabega muze mga nonga to chikola wale yadagama shoot him kaguni wakaulide oyo muto labi oyo chatika oyo msaji oya chatika mutolabi ati kugame nensoga ndajira bange yefudde gwe mutolabi bamukole bwe boti ati tugame ti afudde mukamba katonda ukada kulizensi and by the way mwakoze maybe bade bando zabate stinga oyo musaji tamugeza kode munde stinga government bezo kwe testing ina mama uta magusi ya government ne bageza ko kumote emiga de naji kule musayi chino kachigamba abantu mwe nabali mu powers oyo musaje actually mwe mwa single protectinga ande kugamena pa form suja
Ne wabanga alwadde bulwazi. Katogala ta asokula because muntu. Mm. Asokula ekirwadde kyonna. Temujja kukiriza. Mama. Ne bafa ekirwadde kyala kyonna. Atogala bikize ti alwadde kirwadde kino. Oyo. Kugabe your opposition got you know mutufu. Tetubanga kono opposition. Ngadde bwe twajifunako. Message gwe twalozanga ta ina opposition. Somanyi bichi ndozo labe bakola. Kugero kumanya kati yomuntu. Bano ba mau ba tebe bali mu government bakola bichi. Ne nyinini bagoni somanyi ba nanda mafabe olwabidabi. Parasa no. Abasaje bwe twafunanga bwe twalozanga tubagala. Bakusema edia siru kwago. Embwa za malikezo. Gwe mugeze mugeze eko. Era kino kyabalaze temugeza and by the way nzadde okuba akikoze kutu testinga. Amanyi gamwe nti akakyaliwo. Temugeza. And era kino kigamba kisabe abantu abali mu government. Oyo omusajja kyagonye mpunkumbi. Anti kugambye nawala omusujja ne gumutta. Tugenda kugeza ti musujja gumukoze ekyo. Ebyaddala. Tetugenda kugeza nti musujja gwe gumuse. Nkugambye nawala akagere. Ne bwala nsigo tusimanye nsigo yakola bwati ne bwete nsimanye ne yemuse. Ah mukata tugenda bikiriza. Ere kintu ekyo kye mwakoze. Olaba nabadde ku live nga ndaba. Baliwo mbuka yadagamba banana president wa Kigoma tutte. Bamututte ensambya naye bagala ku mwaka. Nze nabadde naje nabadde. Nabadde yowala. Nabadde yowala nabadde ne Babura. Nabadde yo mbitegeera. Ah mukama Katonda wange. Nagame mukama cheji kino. Nagame mukama cheji kino. Je twabadde okubuli amazima. Anti je twabadde Babura so kugamba ekyabadde yo. Kino kino kanchogede bambi. Kubanga batoze no kulaza kaganya maamulabye simenye kanyama yafunye gundi ne batoka no police omulala simenye badaku akute gundi. Anti bajja ku ato tu gundi erambi era kino kanchi bagambo lwalero bidi byali badda tuli mu erambi kamera zona weziri basije babelera uti babageza ko kwa sasa okuja ko rumo alinaitwe bwana chi yakola okukuba tiagase mu motoka ya basije ne bobo ni ngaba mugeza na basije ne nyinyi bana bali mu game nkubuza echi mbuza rwacha rwacha chagonye boya je mu position bamugana chi Ebi volubye ne babi stopping. Se ya business ye. Ya muri mungu. Bobi gundi ani besije. Taina petrol stations. Je baitanga zitoto. Yazili na. Bere mugundi yona ne byako seza akolanga. Lachi te bazigala. Bata bana manyi gazigala. Kumugazi yakolanga bwati. Yari ani tamane minundi. So ono yemwa ono opposition mulala muko iyo mtu uvuga tuina ababaka bali mu parliament no era kala... era kino kachi bagambo lwa lero wa muzita manje joga kugira mazima na mayi munange ne setu kenda jibe na mubanga lyonna kuba si yafe ene si yafe ababaka bagala kulonda no speak gundi wa weropu nga alonde bo bulonde bwa anti gwe bale se because bonabon anti kati jogera cheche na gamba anti government ekwata bana abasajja bibi gamba Mbuze kwa zisabani. Opposition. Uh-huh. Lumu. Si yale segundi ya yu. Mbaka wewe mitianari. Ya ino mbaka guline. Yali yampi senako. Lumu. Yes. Ebu sunju. Yampi tebu sunju. Agala chati. Nemu waba imbi nebirabi ona. Mkano za chiri mwama gezi. And by the way. Lawyer. Ate lawyer. Atatu ukilide. Taina. Ngeno bizura. Ate. Mwentaye kukua. Taina erodisi. Biafayo biya lumu. Mufere. Afere. Mufere, rumu mufere. Teakula elani. Wabu suju, ya baba antuwe mchalobe unawana ababa. Mwete kukutia rumu. Rumu, we mitiana. Busunju, ebusunju, genda saka nyonyi. Oyo musajja mufere. Aina uo chawe uke saka nyonyi. Minji nyobi ya kula kula nyo. Ngatari baba antu. Mkugambio rumu, muyaji nyo mufere. Tata otunda danja kugamba kichibaita rumu. Because era nowadays is surprised as in okuleta gundi yeyo ebago yale so yokola chi chaagala okuleta mbo opposition leader alonde bebulonde ba parliament yes atedam because sa ye gundi mpuga
Anti Mpuuga yasooka n'aleeta y'okwewaabira. Nagwe omusango ne ba. Yewaabira n'akola atya? Ne yewangula. Yennyini awangula. Gate yakoze ki? Yewaabira. Yewaabira n'awangula. Balwanyisa, oba olwanyisa Ssenyonyi, oba olwanyisa Kyagulanyi. Kakiddemu. Bw'oba olwanyisa Ssenyonyi, olwanyisa ani? Kyagulanyi. Kugamba ekigambo kino, edda mu biseera biri eby'edda, ebyakawanga Ssemwogerere, bwe wawangulwanga, wagendanga mu Paliyamenti, nga gwe leader of opposition. Gwe okimanyi nti essaawa zino, nti Kyagulanyi yandibadde nga y'omu ku ngali mu Paliyamenti. Katikkiro kyateesa ekyo ekiteeso ayagala runners up, second runners up ajje mu Paliyamenti. Ebirowoozo bye bisobola kubanga nabyo biwulirwa bye yali ayagala. Era kati Ssenyonyi byakola si yabikola. Bino bye bateekayo bye bagamba bikiri n'ebirala byonna. Abayita Ssenyonyi tasalangawo. Ssenyonyi agamba bw'ati, musimanyi n'agamba mbatowa order. Tekisoboka. Tekisoboka okwata abantu ne weebuuza nabo. Ekyeggulu. Mwana mulina okutuula ne mugamba. N'ekyeggulu njayo kyabadde mu pulaani. Genda kubaba. Kuteekawo opposition teyagala. Bantu begundi ab'engulu okategedde because already bategedde nti bano tebawulira bategedde nti bagenda kukeza genda wa because of course bagenzeko na sente ya muki ya musolo kati of course ng'omuntu opposition yategeera tesobola kukwata kuba ekole ki kati ne bateekawo kagundi ako nga balaga nti opposition teyagala bantu baawa b'engulu kubanga Kyagulanyi mu maaso gano bamuteekako ekintu ekigamba mbu ab'engulu tebamukola ki tebamwagala bwe yagenda engulu gundi walaba byebyakola ki nakikuba nakikuba otegede gundi ye eriwo kati bakozesa opposition kati abakozesa bakozesa be bano balumu bakazi be Bashir n'abantu abalala because tebakyalina nsa ate ono omusajja oyo atategeere yimbwa kazi Bashir namuzanyisako filimu because yalinga mu art babedi ato ya bedi ye oba itegana kumwa butwa mukama ansonyiwe munuma mutwe takanga beta ko bakuwa butwa ne bafa no manya tibakoze echi bavudeo ah butwa tubalekere tubatta ne just tutegere butegeza ntegera yabwe sikambata ninga batuba betaga because kankule munuma abantu bola kadu musajjo mukuru oyo aina na abazukuru kugwange no yebalaba so ekintu ekyo kirimu bubiki opposition leader okubanga alondebuddwa mu babaka nga si kibiina ekirina yabaka banyi ekyo ekimusindisa andi ekirimu kiri bwe kiti mbogamba olonde nkulageyo essaawa zino NRM yekyasinza abaki yeyina ababaka bayitirivu babaka bina ate nga si NRM yokka wulira si NRM yokka mulimu n'abapositioni nga ba NRM okategedde olabye omusajja akuŋŋanya emikono gyani okulwanako yalwanye wakulowooza eki abo ne batuuka n'omugano gatuleke kati bwe bagamba nti balonde kitegeeza ogenda kulonda NRM Cheza ni lopa wakenda kuwa wa eni ya limu. Chokate ya ndiwa de lopa. So, mumbele wa inzo kulondila muka gabo. Ba inzo kusindika uka gabo. Kugame kusu so kwe sanga. Afu eni ya limu, afu piero. Tuso kwa sanga kagabo. Eitha kagabo, oba Mpuuga. Ngari yao, afu MP. I mean, afu eni ya limu. Katuna msajia rich, oyo rumu, okuleta gundi yeyo bagge ya udireta. Kumuseze ba mwade. Arimu bidion. Katurumu, yeita wadipi. DP ya mawu yagena mu government DP chaiwo tetuina DP tetuina FDC tetuina ekibira kyetuina bakita NUP anbaza chovola musajja agamba NUP na SCCI tinda people power manji gabantu ebina byo bufuzi tabiriwo nawe so lopu aina sigalanga alondebwa lopu alondebwa bwati Lopu na ya, atakande wabaka matu, wababa nonda lopu. Cheza tulondene katikne, Prime Minister. Hei. Tulondene government chief. Hei. Kwete kaba guwa mkategore hii. Yes.
opposition webe kubanga oyo nabanja chikira government muchi mu parliament kuba Museveni tasoga kuja mu parliament kitegeze ne bobo tasoga kuja muchi mu parliament aina kuteka yani senyonyi obalopo omutategera so chitegera babi wenta soka kuja mu parliament aina teka yani aina kuteka yoropo senyonyi senyonyi byakole ne byayogera byonna si yabyogera gari representing kachibi ulira senyonyi byayogera bakimu chakola si yabikola ani yabikola ekibina ne president wacho chakulanya na banja byakola bakimu chona jago ani yabikola president Museveni NRM so bogamanti ropo alondebwe ne prime minister alondebwe alondebwe Nanti era kijja sigalanga balondera era ba NRM ge basigadde bakifunamu kubanga oje kuba akalulu NRM na yero ebayambe ko kulonda anti abati kisoboka tosobola kulonda lopu lwaki bagamba nti ekibiina ekyobufuzi ekisinga yaba baka abangi abangi jino kulondani because nkugambye ekigambo kino kawanga semwogerere mu 1990 meka bwe yali kundi nagena mu parliament obijukira Bamu wangu, ye wangu la neba mkola chine wa mubba. Mkaloka achina ana mkola. Yes. Abeteka wa sobite gira. Olwalelo Bobi Wine. Singate mkole ntufu. Elimuwa amateka mu Uganda jetulimu. Gidilarengilimuwa amateka. Bobi wani chimaita alisingali mpari ya meti. Chitufu. Ula soga. Omuleka nomukati. Yes. Abecha donoba kulonda. Tusoga tugira wakulonze. Nature president. Kibereko yade bakugise nabino ayino kolachi lwacha kwata omuntu ya muteke senyonyi si ayogera lwakwata ne bando basenyonyi bagenda oba bando balopu bagenda nabo bafuna machi amanyi nefuna that ego tuchita ego muluga muluzungu ego muluga bachita batya yes naye na alabanga wachi amanyi tebandi baddeyo chagonyi singa yalimu ya, singa yakula oludo lukola chi oluvuganya Kubanta wategida. Nemu insije tulimu. Chovula mu South Africa. Bobanga baku wango go ino kolachi. Iye yadi yanga namba bili. O ino kwa mpari ya menti. Gendo chino nyelezeku. Daba ne Kenya Raila Odinga mulaba akore da kumpi mu government. Uwe vale. Chagula nyandi bade gore dali mpari ya menti. Ngomari. Ngataa zoga nyaa. Actually, South Africa. Ale chokusoganya wudi akigambo kino. Echokusoganya, obatozoganya, oboyizibula maso gabanu. Abali mu buki? Mu buyinza. Kanchi demo chikanchi kugambe. Budoba na opponent akuzibula machi. Maso. Anti walo byoti okola, noka anti ate ono walo akola chi? Andaba. Kumaka fananyi tulonzo omuntu ga Europe, ataka lugande government. Kwa tukunze kufa. Zengkupa maka fari nga tulonze kagabu. Yaji yanga wa nupu. Mewa NRM. Olumuwa nisaba NRM. Olumuwa wa Piero. Olumuwa wa nupu. Kadikuwa maka fari nga yeropu wa fe. Ono msaja wani yono weno. Owe njeru jime. Jime. Jime wanga. Olumuwa wa nupu. Olumuwa wa Piero. Ero. Ibajina bali jeshivina. Piero che Piero is mucheli pirao olumwa ba wa NRM pirao kumikoro ja NRM abera yo ne pirao neja kupirao abaye aremu nupu tabaye atinga nupu ya musinika katinga yugwe mulonze ngayo gwe nga kati Uganda begenda wa opposition ebevude ebevude wo era tote tina ebyadara tachisoboka kirizo okoleji ogane era that's why nakugambe busuje jetuina ye Bobi Wine ye opposition omutufu tetu kubulira tetu funanga ko opposition kale era yasuwai Museveni olwalero emyaka jona jabale yarafunye ko pressure ngeno jaina ku Bobi Wine tukiriza rwayo tuwunzikire wano akade kale nsoko aka tukwata mpola njagala okubebaza abantu goberedde abantu subscribing abantu liking abantu commenting ako mwebale nnyo mwebale ddala sema kya mwoze swaswa gotamde nayo na kolwalero era nga nja kubasaba atana bakubanga subscribing o subscribing o liking o commenting na waina business osolo kubanga otukubira kuna mbi yeah. Kati 0701827363 ogami njala munange le business yange bote yeah. Tujja kubanga tukulangira Yes. Mukadde na Jemba
sena na chirija okuva e UK kutumide ko nyo webale nyo webale dala jaja mukadde na je na chirija kutumide ko nyo kuve bungereza na abalamu na mikwano jafe abatu weleza obaka ila abatu ya era abatukola chi abatamula nafe mu mbera zona mwe bali nyo mwe badamu kama katunda abatukumbire musule bulungi era musibe bulungi mwe nabo.